ensonga eyo yaliwo olunaku lwalindoza bakutano lwebalirizinga zebaata lisite okuva call holiday amaloboozi mangi neŋŋamba kansooke ennyongera okuwuliriza owulidde kansooke ennyongera okukola ki okuwuliriza bulungi nyinza okuba mpuliriza ki bubi era kyenakoze mpise olukiiko enkya olw'abantu bange munakawa mu maka gange emutungo maka gange manene gatuuza n'abantu 1000 n'emikono 1000 gabatuuza mbayise enkya essaawa 4 sabanamu bamusobodde mukwegatteko abamawulire yongera okuwulira ddala ki kyebakola ki kyebagamba mbawe nange ekyange ekiri mu mutima saawa zino nyinza okuba nze ngamba sijja kwesimbawo oba ki nange mbawe ekyange tulabe awo mu the process tujja kufuna ebayita omuzungu gyayita consensus oba okukkaanya then kyetujobabula naye mu kiseera kino ndikyali aganaaga kale kazi obulango buno ekyo awo nawo tetumanyi oba oliawo radio ya fen ey'amaanyi abanafe abatuliza mwenna balamusizza nnyo mwebale okuwuliriza kakati ngenda kukuwa example nga 2 zokka abulira omugezi takolaki tamalaayo tulina emutungo zoni 12 11 ne 13 zirina okuba ne kansala omwami mu zooni ezo wabaddewo abesimbyewo nga ba NUP baluddemu mwami wa Lusimbi incumbent councillor tulina mwami Semakula naye aludde nga wa NUP era nga anoonya akalulu era talesuubira nti oba oli awo kwaba ababiri kwe kunaava anafuna ki kaadi katane yafunye kaadi eyafunye kaadi yazze n'afuna mu kitundu ekyo akazigo ewiiki egi ne bamuwa kaadi ye Kajubi sijja na kukirumamu wiiki egi ekyo tola kyetaaga kunoonyerezaako waliwo abaddewo nga kansa waliwo n'aba NUP abalala bakoze nga basabye kaadi abo bayavudde Makindye najja n'apangisa akazigo wiiki egi yafunye kaadi son record ekyo kya bulijjo kale tetudebe kya bulijjo ekyo naye waliwo era okuvuganya ku bw'empya ye wambwira bali tabeereeyo atya waliwo agenda okujema nakawa east w'ekibiina kyammwe mwayi mufumbira abadde abeereeyo yene nawuddana anti kati tujja naye kakati nkulaze tetunaba kufuna tetumanyi kinajja naye kati ono yafunye eki yazze mu wiiki egi n'apangisa akazigo waliwo kansala abaddewo waliwo n'abantu mu kitundu tebamumanyi kyekibuuzo uli tebamumanyi waliwo okujja nga babadde bakuwulirako naye nomumanya tebakolaki tebamumanyi yafunye kaadi kakati netujja netufuna omulala waliwo mu bakansala b'ennakawa tulina kansala olina ennaku ate nga twetanga NRM akayo kaaliyo mu gwa 7 kati nendowooza nti waliwo ebirala ebiyinza okuba nga ebatunuulidde kulaba kaadi kuno ng'oggyeko bino ebya 60% interview neyanzenge kituufu kaadi ku nkalala ezafulumye saabaddeko ku bafunye kaadi naye ate era nga bw'oyogedde nti kunze seekanze nnyo actually seekanze era nze obulamu bwange tebunakyokako butambula nga bwe badde ntambula bwe nali wano egamba nti emikisa gyange mitonoko actually kiri ate mwami Mutebi ono His Julius Mutebi ndowooza yate yayisiddwa bubi era ye nali nange neewuunyiza ate ekikye kubanga kiringa bwe munaaba nga muli balwadde muli ku bitanda muli mu wodi egi emu n'olaba nga gwe oli bubi nnyo era
nga n'ekiraamo kyo yizo kirekera mulirwana wono ali ku kitanda ng'olaba yakyalira muki obulamu naye togenda okulaba ng'atona abaddemu n'obulamu ate ng'akutuse ate gwe abadde obubi ng'okyaliwo so nze badde nkisuubiramu era nga bw'obuuzizza nti waliwo ebiyinza okuba nga bitunuulibwa mu kaadi mu kugaba kaadi yes bwe ndowooza nti waliwo ebintu byetutasuubira kubanga ffe kyetuba ne tumanyi omanyi bwe bakola ebibuuzo bakola gye bayita passmark marking scheme marking guide abasinga muyiseko masomo endandoza muyiseko bakola gye bayita marking guide nti namba 5 bino bibijuyita namba 2 kakati bye batuwa byali ground 60%, vetting 40%. Ku ground ekyo kyo tekiriko nakubuuza olw'okuba nti akalu kange embeera eyange nga bwe gambye mbadde nkisuubira babadde bagigoberera nnyo ne bannamawulire radio ne tv zonna ezigenze mu Nakawa ne zikola okunoonyereza kye bayita opinion polls zonna mbadde mpangulira waggulu waliwo obululu babadde bakuba ku marediyo agamu nga bagabuga kuba amasimu mugambe ne gundi kiri kitani nambadde mbiwangula olwaleero bw'ogenda mu Nakawa ndowooza z'omu ku bakulembeze kyewandiise popularity oba wetutumu amanyikiddwa ennyo era ayagalwa abantu ndi waggulu nnyo nnyo era enyiike ennaku ekiyongobero ekiri mu Nakawa okuva amawulire gano lwe galangirirwa byamaanyi nnyo abantu bali mu nyiike abantu banakuwavu abantu si basanyufu lwaki nti omukule actually kubanga omuntu obanga tolina ground bwe batakuwa kaadi abantu bakuba mbuutu abantu basanyuka busanyusi kuba tubalina abakulembeze buga nti awo no tebamwadde kaadi ddala kibadde kikoze ki kisaana so nsuubira ng'omuntu nti wandibanga waliwo omuzungu zayita bwe tugenda mu vetting sijja kwewaana naye Katonda yampa ku bwongo obutonotono era ge nafuna ebibuuzo bya vetting nabifuna nabiyita 100 ku 100 ekyo ne baawe kitaga kola investigation kisobola okunoonyezebwa 100 sina 98 obubonero 4 bwonna nga buwuta buva kali wemala okuba nga nze nsinga ground ne vetting kugambye bye nafuna kuba tebibula abantu abamu babeerako ku vetting baba bannona kati kitegeeza eyo criteria gye baatuwa oba kyebatusinziirako si kyekyo kirabika kiki kirala ndooza ekibuuzo kizeeyo so mu keese yange ekitegeeza nti ebyakola nga bwe actually bakufuna kaadi ate kyekyandibadde ki gegandibadde amawulire naye obutafuna ekyensi yonna yonna yali ekola ekisuubira olw'ensonga nze mumanyi nti gwe mbadde nvuganya naye mwana waaboobu awulidde kyali tulina akantu ke tuyita kyali mukimanyi nti ki kyali era ye abadde ayogera lumwe nga n'ebya kaadi tebinaba nti kaadi ye yekka si yagenda ogifuna wabula n'oyo ali naye atali naye bw'oyagala kaadi togikola ki togisuubira bw'oba toli nowe gwe mbadde mvuganya bw'oba toli naye bw'osaba kaadi togenda kola ki njagala okusibirawo sente bw'waba waliwo yabadde awagira mugambe ng'asabye kaadi nga yagifunye sente ezo jazirya yabalirooza omuntu ng'omu yekka olw'ensonga nti yabadde talina amuvuganya naye abakufunayo kimuvuganya oba kidomolo oba kiki naye yandifunye kaadi kakati awo mbasikuzeemu nti waliwo ebirala olusubi tutalaba